Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu ky'omuziki. Endobeso. Jebale. Baliko. Wanje? Nti kale nawe jebale. Kale nze bampita Mukunja wa BTFM mu Ndobeso wangamye nkukubireko. Kakati mwali Mukunja. Nabadde nsonga gye njagala onyambe. Nina omukyala. Naye omukyala oyo tubadde twagalanye akabanga. Naye akabanga kemaze n'omukyala oyo. Tubadde n'obuzibuzibu n'okusingira ddala nga tutuuse mu nsonga z'omukwano. Nga bwe tugenda mu nsonga z'omukwano ne mukwatako oluusi ekiro nkomyewo nga bw'omanyi oyo y'omuntu wo omukutteko nga yeekyanga. Yeekyanga omukyusa omugamba omukwano yako kyuka oyitunula eno akuba mugongo atuula ku kisenge. Nongezaako okuba nga amufoosinga okumukwatako oba mutandise ogenda okula ku tiddakiika emu n'okwera tewera nga nsindika eri nga nnuma aluma. Ng'akuluma? Annuma aluma ankwata nsindika antaagula omubiri gwonna nnina enkovu. Egamba mbuuza kiki wano emisana alaga njagala. Naye bwe tutuuka mu kikolwa eky'omukwano omukazi nga yeekyangira ddala. Era n'okutuusa kati omukazi oyo yatuuka okugenda sijja kulimba kati ewaka mbeerawo nzikka omukazi yagenda era bwali kiro ssaawa nga 8 nenzijja tutandika omukwano mukasi ekasaawo mugezezako mukunsinga mukazi yakwatamu engoye z'ekiro n'afuluma nze nanga ntagudde omubiri gwonna nga ndise nzijjudde enkovu n'agenda kati simanyi bannange ng'olabye nkugambye simanyi na kumanya ndabye naye omukazi ono ze kugamba ne mulundi gwe nyininyini guno ogwasembayo okuba naye saweza na ddakiika 2 ng'okola ki nga tuli mu mukwano. Wali otandiseeko? Nali ntandiseeko n'eddakiika 2 tezaawera ddakiika ndowoozeemu n'obutikitiki n'alyoka nsukuma n'amaanyi amangi n'ansuula eri naye ekyanga n'ayambala engoye ze saawa 9 ogw'ekiro n'akwata ekkubo n'afuluma n'agenda. Saawa 9 ogw'ekiro? Saawa 9 ogw'ekiro yansukuma n'amaanyi n'antawula n'ayambalawo akasikaati ke n'akwata engoye awo ezaali okumpi n'atambula n'agenda nakati taddanga. Bannange kati simanyi musajja munnange onyambi otya. Kakati gwe ki kyoyagala okumanya gye yalaga? Kyenjagala okumanya kiki ekyali kimuviirako kugamba okubanga bwe tugenda mu mukwano akola ebyo nagwa waali ssaawa ziri kuba sijja kulimba simanyi gyali nze ne simye bwegikuba takyagikwata. Kale kamugezeko gwe gwani? Olesegulya mpozi n'ekirala waliwo mukwano gwe mukwano gweoyo baali bamuyita Beeni. Ani? Baali bamuyita Beeni. Beeni Beeni yalina kapiki kwe yasuubuliranga kati yageranga omuvuganga ng'amukomyawo ewaka. Kati simanyi oba Beeni oyo naye yennyini obudde buno simanyi wa waali. Ayinza okuba ye yamuwasa. Tuyinza kulimba kuba simanyi kituufu naye ne Beeni naye okuva omukazi lwe yagenda oyo n'okutuusa kati ne Beeni ekyamazima siddangamu kumulaba. Muli olowooza ayinza okuba Beeni yamuwasa? Ayinza okuba kubanga yamuvuganga. Beeni yalina kapiki kwe yalinga asubulira emmwanyi kati akawungeezi omukazi oyo amuvuga n'amuleeta nze saabipangako naye kati okuba omukazi lwe yabula ne Beeni yabula kati simanyi oba yamuwasa waba teyamuwasa ateka okuba nga yamanyi waali. Kale beerako ku ssimu tovaako. Kale
Owai. Ngonkyaye. Asikushaye mukwano. Hey. Nze Beni. Nze Beni. Ani aboogera? Ndi n'abantu. Ndiwo n'abantu. Anango nkyaye. Nakukyayira ki mukwano? Obeera kusa naye wadde okunkubirako ku ssimu. Obeera ki? Obeera mpigi wadde okunkubira ku ssimu. Mbeera ndeka. Obeerawo. Mbeera Makindi. Makindi. Wadde okunkubirako ku ssimu. Nga bw'okuba kuyanga ofa. Naye emirundi emeka gy'ekkubira. Onkubira ddi? Okakasa. Nze nkukubira. Oli otya? Baani abo baleekaana? Bantu. Ntegedde. Mbategedde bantu naye oliwa? Ndi ku mulimo. Maama olinga ali mu katale. Sagala kumanyira gwe tuukira ku nsonga. Omanyira wabula. Ate yani akumanyidde? Kati gwe waddawo oli osiri wala obayo oyinza okunsika eriyo. Kizibu bebi. Siyinza kusika eriyo. Naye oba tontegedde? Gwe ne wenva mutulo. Oba olitegedde? Kiki ekitambula? Tewali kyamaanyi. Zaayi. Wangi? Gwe sooka ombuulire. Ewa Seeguya omulabako? Seeguya? Ndeka tonyumiza musajja oyo. Ogamba Seeguya? Tonyumiza tongamba oyo omusajja yanzija ne ku basajja. Tonyumiza. Ate lwaki yakujja ku basajja? Nze baneeyombekere. Yanzija ku basajja. Ate kiki? Omusajja kye natuukako nga ndi ewuwe. Ndeka ne buli wenkyogera nako buli wenkirowooza nako mpulira ng'amaziga gakulukuta. Ng'omusajja bwe tuuka mu kisenge buli wankwatako bwensi ndaba kifaananyi kya mujja wange. Ndeka nze. Buli wankwatako bwensi nga ndaba feesi ya mujja wange nga nze mwesikako ngoba eri. Ndeka era yanzija ne ku basajja nze kati nti ekitonde ekisajja. Ate ng'olaba kifaananyi kya mukazi otya? Nze nga buli wankwata weebati. Ndaba omukono gwe ate nzikutta mu bulago. Kati nange okwetaasaako nga ndabira ddala ekifaananyi ky'omukyala we nange okwetaasaako okumwetaasaako nga musindika eri muluma nga neebaanako makazi. Bannange ng'olabira ddala ekifaananyi kya mujjawo? Anyumiza gwe bannange yakoowa nze simanyi nakumanya era nava ku kitonde kye bayita omusajja. Oba omukazi yali yakola ki? Oba Seeguya yennyini eyakola omukazi ko ye kakimukole? Simanyi. Ekifaananyi kya mujja wange. Ng'omukono agutwala wa? Nze nga buli nga ndaba omukono gujja bati mbulago bwange. N'alinga ayagala okuntuga, alinga ayagala okunzita, nga nange okwebaanako musindika eri muluma. Bannange. Sisobola nakudda mu bufumbo era nze kati neeyombekera. Sikyayagala na kitonde ekisajja. Ndeka. Ndowooza wayiga okubba babba ba banno. Babba ba bannange ate bati. Naye amazima go gali nti nabadde naye akwagala naye maama. Anjagaza ki? Era ayagala nzite. Sisobola addire mukazi we nze namuta. Bandeke banneesonyiwe. Kinta buli ky'omuziki ekisinga ku beat fama. Dakiika 22 ezakayita musa. Naye kisoboka omuntu ng'olaba kifaananyi kya mujjawo?
ate kisoboka bakigambye kati ate okyebuuza ekibuuzo nkube ngolo ku mutwe odde ngulu wakawala ate tebamukuba bamukola kibamukuba ojja kuzitira bwerere bakusiba emyaka gyo gyonna kwekubamu engolo olabe ogwo omusana ogukwokyezza engolo esobola n'okuyingira esererako Endobeso yiiyo kifaananyi kyamujja we kyekijja osozote amokunaka kyona oti abakazi baloga abakazi tuli balogo omuntu n'omujjako essanyu lye lyonna nti omuloge gwobeeraawo nga buli wabeera n'omukazi alaba mujja banange Endobeso kanjuweerezeeko ababodaboda zizisendawula ajala fuudu namazi anati kasenge abantu beebuleera lwambasinga ono nakato gangu nakato egangu bannange ne mwami Mukunja nze muwadda of Uganda kyetwagala okwebuuza omukyalo oyo bwe yategeera nti embeera bwetyo lwaki teyatuuza Seeguya n'amugamba ekyamutuukangako okusinga okudduka obuddusi n'omukyalo oyo muteekako question mark siri mu mativu ayinza okuba alina deals ze yali apanga nze muwadda of Uganda bannabweyogerere kajjambo mbatumiddeko congratulations baby Shadia wange omubwati webale tuyirawo baby girl Shadi ruoneko nampeereza ekifaananyi ky'omwana omwana teyafaananako muwadda wadde babebi baba bakyali babebi ajja mufaana kakola ensome n'azibiriza kasita ozibiriza omwana batagenda kufaanana nnyina butereevu naye nkuwulire mbutuufu abantu abakazi tebeesira ayinza okuba nga omusajja ono omukyala yamwesibirako kuba agamba bamukwatako ng'alaba mujjawe ate kati kiba kijja kiti ekyo naye ate omukyala agambye mbu yamunyesa abasajja bonna abasajja bwe bali afunire omuntu atalina mugunda atalina mukazi enze birungi ebuwambu Mukunja nze badde ngamba Seeguya yeetereze kuba ekyatwala oyo omukazi nono akijja mutwala yeetereze alabe mukazi w'oyo oba yafa agende yeetereze sigadde birungi ebuwambo Mukunja kale ayinza okuba yafa nga muzimu zono kale emisanvu naye bannange kasita omusajja akitegedde bw'aba akyagala mukazi we amutambulire amuzze mu maka amwegayirire akomewo mu maka naye bannange abakazi naffe tetuli bangu kale wulira bwaloga mukazi munne Mukunja abatuuze b'emisanvu bakwagala nnyo omukwano waliwo Nalongo munene weno misanvu village waliwo omukyala maama Abati abangi bamuyita Ndiiba naye bannange bakwagala nnyo tebava ku Ndobesa abantu b'emisanvu ono kale emisanvu mbandabira ab'emisanvu Angel mpina Livingstone naguje kasala Angel tekatati bana inamanya bituma basaabana bati nayo tugasaasire inde mfunja amanya bamutuma amanya nabugali tobuzibu nayo musaba ekintu kisoboka Mukunja kala dai omushabe wa mukimbo ntinda bono nemu nange kituufu ky'ekintu ekibaawo wabawo mukazi ng'alina bye yakole wakaawo kakati nga woleeterawo omuntu yenna ono ebintu bimugobawo alaba ekifaananyi ngoero oyo bwakiraba naawe kyali kikutuuseeko kituufu kituufu